Newton Butera of a House of Wealth. Bono soma makotano, abiri mutano. Mulimo lugero emboze yogera ku lunaku olumu Yesu. Aba tambula tambula. Ngali kojalaga. Omuchala, bagamba omuchala ya ine chikuru kuto. Na janga msobedida na akwata kulugwe lwa Yesu. Echikuru kuto nechiwonerawo. Bwamukwata kechikuru kuto nechiwonerawo Yesu kyababuza ani ankuteko. Petero yasoko okusekerera Yesu ngamga ibu kama wangu. Tutambudde eriyo nayo naje tuvudde nga tujja tutambula tukusika tukukuona ku obuuzo otanti ani akukuteko. Yesu kyabagamba Petero nti mpulidde amaanyi nga ganvaamu. Kati ekigambo ekyo mpulidde amaanyi nga ganvaamu kintegeeza nti Yesu alina record keeping ye ey'amaanyi ng'era bw'ogakwatako awulira nga gavaamu. Gwali mukundaba oba okumpuliriza olina ggwe w'onootinga amaanyi go oba essente zo. Sente z'olinayo mu bbanka kati ozimanyi era osobola okumanya nti zizino baazikutteko. Abantu bonna abakola sente oba abakola bizinensi bo bakimanyi nti okukola bizinensi obulungi ogaggawale olina okubeera n'ekitabo ne peni bw'owandiika bw'osuubudde bw'otunze bw'obanja abakubanja ne sitooko gw'olinawo bikuyamba bitya bye bakozesa mu kusalawo. Gambanga bw'oba oyagala okwongera okusuubula otunula butunuzi mu kitabo kya sales ekitabo mw'owandiika by'otunze n'omanya bino bitambula nnyo n'obisuubula mu bungi. Bw'oba oyagala tugambe okubanja otunula mu kitabo n'ogaa naye gundi ono ng'aluddeyo ne ssente zange n'omukubira n'omubanja. Ate era ekitabo kikulaga nti ono omwami eyakuwola ebintu oludde okumusasula n'okwata akasente n'omusasula. So ekibuuzo ky'olina okwebuuza nti olina rekodi olina w'omanyi kwegamba olina engeri gy'oyinza okumanyaamu nti bakubanja oba obanja oba osuubula bw'oti oba otunda bw'oti. Bizinensi zonna oba entambula y'ebyenfuna etalina rekodi ekitwala mu bwavu. So twongere okutereeza mu record keeping. Beera nga Yesu ng'osobola okubuuza ani akutte ku ssente zange, ndaba ssente zange zibulako ku akawunti. Ani akutte mu sitoowa yange, ndaba ebintu bibulamu mu sitoowa. Bw'oba osobola okubyebuuza ebyo manya osobola okugenda maaso. Newton Butera, the House of Wealth.